Hello, mugyebaleko bassebo ne bannyabo. Nze Nnaalongo Nalubaale nga nsinzidde wano ku lusozi Kiwamirembe e Bugaba Ssese. Muli mutya bantu bange bassebo ne bannyabo? Mbalamusaako bannange, mwebale kwagala mukutu, mwebale kusubscribinga, kusharinga, kulikinga, ekigalo ekyo ekitudde waggulu ne mukikoonako bannaye muli basuffu. N'akadde ako, akadde ako buli lw'okakoonako buli lwe mbaako akatambi konna ke ntaddeyo omanyirawo nti leero nno maama alina k'ataddeyo katuusizza okwagala okulaba. Kale mu kitundu kyaffe kino eky'ebirooto mwe tusookera, twagamba nti ebintu bye tuloota bikulu olw'ensonga biba birina obubaka gye tuli. Era ne tugamba nti ebirooto bino eriyo ky'ojja okuloota nga kikwetaagisa okubaako gy'okitwala nga si kikyo, obwo bwe bayita obubaka. Obwo bubaako gye bulaga tebuba bubwo, buba bubwo bwa kutwala. Kale ne wabaawo n'ebirooto ne tugamba waliwo ebirooto ebikulaga ebyayita, ebikulaga ebyafaayo n'osanga omuntu essaawa eno ng'akunnyonnyola ebyaliwo mu 1966 naye nga wa myaka 17 ne weebuuza yabitegedde atya? Birooto, obubaka bujja ne bukulaga buli kimu. Ne bibaayo ebirooto by'oloota nga bya mbagirawo ng'ebyo byo bw'oba olina ky'olina okukola kikole mu bwangu ddala ddala. Kaakati ono ye agamba nti maama ndoota nnyo nga ndi ku ssomero naye ekyewuunyisa bwe mbeera ku ssomero eyo ate mba sisoma wazira mba nsomesa nga nsomesa abaana Oluzungu. Maama kitegeeza ki? Kale kye njagala mumanye nti mu birooto muno mulimu emikiino. Abaali balabye ku birooto eby'emikiino munanjulira. Omuntu ka tugeze ng'ayagala nnyo okuzaala, weewuunye aloota nnyo abaana, aloota nnyo ng'azadde naye nga gyonna miki? Mikiino. Kaakati ono omukyala aloota ng'asomesa Oluzungu ng'era abaana b'asomesa basanyufu nnyo. Bajjajjaabo balinga abakugamba nti oyina ky'oyagala ennyo ekitali bo. Oyinza okuba oli oli munnaddiini nnyo oba ng'olina embeera engwira ennyo z'oyagala ennyo ng'ozeenyumiririzaamu era nga ggwe mu kulaba kwo olaba zisukkulumye zino ezizo ez'obuzaaliranwa. Embeera eyo etuukawo bulijjo mu bantu n'abeera awo nga ye buli ekitali kikye akyegomba, buli ekitali kikye alaba nga kye kirungi n'ekiba kyetaagisa kulekaawo ekikye ng'akirekawo n'agenda na kiri ekitali ki ekitali kikye. Ssomo ki lye tufuna wano? Omukyala ono ekituufu kiri nti aliko empewo. Kye kimulabisa nga mu kifo ky'okuba nti asoma ate y'asomesa. Kiba kitegeeza nti lubaale yandyagadde otandike ku nsonga ze oziyige osobole okuzisomesa ggwe nga bw'olaba kati nze bwe nsomesa. Naye ekisinga okumunyiiza kwe kulaba nga weesibye mu Luzungu. Olina gy'olemedde ky'agezaako okukulaga. Kale nsuubira kino kiyinza okuba nga kijja lwa myaka gy'olina nga naye akuwaamu obudde kubanga alaba oba okyali mutoototo naye ng'ekituufu kiri nti bw'aba akulaze ekirooto ng'ekyo akyali wa kisa gy'oli nga singa oba osobola okukitereeza eh, muba mujja kukkaanya mangu. Kaakati essomo lye tuyiga mu kirooto kino lyalibadde litambulira mu kwezuula. Litya? Bwe tubeera ku ssomero nga bw'olaba seetingi y'essomero, ffenna tetugenda kubeera bayizi mu ssomero. Eriyo ajja okulootanga ng'atudde mu kibiina asoma ate eriyo ajja okulootanga ng'asomesa. Eriyo ajja okuloota nga ye headmaster, kweggamba mu biti ebyo bwe bityo. Omulala yeeroote nga prefect, okiraba. Era bwe twali twogera wano ku nsonga za ndowooza tujja kyogerako nga tutuuse ku dipaatimenti ya Lubowa, ne mbagamba nti bwe twezuula tumanya kiti ki ekituufu kye tugwamu. Bwe liba ssomero, oli ki ku ssomero eryo? Ggwe gate-man? Ggwe muyizi? Ggwe alongoosa ku ssomero eryo? Oba ggwe musomesa oba ggwe akulira essomero eryo? Ge makulu g'okwezuula tumanye ffe tuli ki. Kati bwe tumala okumanya kye tuli, tutandike okwezimba nga twezimbira ku ekyo. Bw'omanya nti nze gateman ku ssomero, gateman yeetaaga ki? Gateman yeetaaga okuba n'amaanyi n'amagezi ag'obukuumi. Kiba kitegeeza nti ate ggwe ojja kwetaaga amayembe go nga gali steady. Kati kolerera kuwanga mayembe go gasobole okukuyamba ku bwa gateman bw'oli. So tekiba nti oli gateman ku ssomero, no, wazira mu bulamu obwa bulijjo oli muntu wa mayembe, kye kiba kitegeeza. Kale bannange bwe kityo bwe kitambula, twetereeze tumanye kiki ddala kye tuliko era ne bajjajja kiki kye batugamba tusobole okukitereeza. Mwebale nnyo mwebalire ddala.